Nsabye namusekulu ly'olulangira olw'otuwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Bwe mala namuse ku bajjajja abataka abakulu b'ebika, namuse ku bataka abagundiivu ab'enkizo, ndyoke namuse ne ku bazzukulu bannange bwe tuggumiza ebika bya Buganda, abali ku butaka n'abali ku mawanga. Era n'abaana bannyaffe Buganda abasibuka mu bitundu ebirala eby'ensi, nammwe mbalamusizzaako. Yenze Mulongo Mwagale omuzaana wa Kabaka. Nzize okwogera ku kimu ku bintu eby'ejjoga erisusse, ekikwasa obusungu era eky'obulabe ennyo. Nsaba nate buli omu ku mmwe weeteeke mu kifo ky'oyo omu ku mmwe agezesebwa, era mujjukire okukola ekyo nammwe kye mwandiyagadde omulala abe ng'akola, singa mmwe mubeera nga mulumbibbwa okujogebwa bwe kutyo oba okuyiikirizibwa. Twakula batugamba nti Buganda ggwanga lya bakulembeze ate nga lya bagoberezi, kubanga okuva buli muntu lw'azaalibwa abeera ne bato be b'akulembera, ate abeera ne bakulu be n'abakadde be abamukulembera. Ekyo kituwa okubeera nga tukula nga bwe tuyiga ebintu ebyo byombi bwe bitambula. Ate manya obukulembeze bubaamu obuvunaanyizibwa n'okusalawo. Okusalawo kuno oluusi kwe tuba tulina okukola kutufuula abalamuzi. Abalamuzi ab'oku mitendera egya wansiko. Kwega bw'obeera ne mutoowo oba ne batoobo nga mutambudde ne musanga omuti nga gugudde mu kkubo nga ggwe mukulu, kwegamba obeera okimanyi nti bw'onootuuka ate abakusingako bajja kubuuza nti gwe abaana obatambuzza otya, kati bwe mwasanze omuti bajja bibuuza ggwe kati gwe. Era ekiseera ekyo n'otunuulira embeera n'osalawo era n'olamula nti tudde eno batudde eri oba ntuddeyo gye tuvudde, era banno nabo ne babeera nga bakugoberera. Ebiseera ebisinga obungi okujja nga muli kumpiko mu myaka ne mukisooka mukikaayanirako, naye nga ebiseera ebisinga munnaffe omukulu kye yasalangawo nga kitugoberera. Eyo y'embeera gye tujjukira era etuwa okulowooza n'okufumiitiriza nga tuli mu bizibu bino bye tulimu. Kubanga emitendera egya wansi egy'obukulembeze gisuuliridde nnyo obuvunaanyizibwa bwagyo, kwegamba n'olaba nti nno ebizibu ebisinga obungi osanga tebyandibadde nga bitutuuse eno gye bitutuusizza. Ne kweganga biringa ebigaanye okukoma lwakubanga obukulembeze ku mitendera egya wansi abantu beesuulirayo gwa nagamba. Kwegamba ne kibeera nti nno abantu abamu batandise n'okuwulira obukoowe ennyo olw'embeera. Kino kikujjukiza obwana obuwere obwesika enviiri nga bwe bukaaba, ate ng'ekintu kiyinza okugonjoolwa ekizibu ky'akaana ako kwe kujja engalo ze kafunyizza mugondi mu nviiri, ate nga bwe kagira bwe kakaaba ate obusungu ne bukakwata ne kongera ddala ne kanyweza ne kasika n'okusika ate ne kongera ddala ne kakaaba. Kwegamba y'embeera eyo ey'okuba nti nno ebintu ebisinga obungi engonjoola yabyo eri mu ffe, naddala ku mitendera gino egya wansi, kubanga emitendera egya wansi gye gikola. Ne waggulu wayinza okubaawo okusalawo okw'okulamula, naye ng'ene wansi okukola gye kugendera mu maaso. Naye kwegamba nti bwe tusuulayo gwa nagamba ekyo nno kibeera kiyamba mulabe. Ekintu kitono nnyo mumanye nti ekituufu tulina okuddamu okubeera nga tweramula, era ku nsonga zonna ku bintu byonna ebibeerawo ebikolebwa ne tubeera nga tubigoberera. Kwegamba abantu abakulembera okuviira ddala mu nnyumba, mu bika, yonna ne mu bifo ebirala byonna ne tuba nga tubigoberera, ne tusobola okumanya naffe kiki kye tuyinza okukola ekiyinza okuba nga kitutambuliza mu bumu mu kkubo ettuufu. Eyo gye tutagaaliranga mu mawanga gye namanyira omusajja omu muyimbi nga mugagga, yagenda n'asooka
awasa ndoozi embaga zaali 2 ng'ayawukana. Embaga ye eyokusatu n'awamusa omukazi era omukazi n'amuzaalamu n'omwana ow'obuwala. Wayita ebbanga omusajja n'alwala. Kati n'alongo baga mulwadde. Kati mwannyina ye yali abeera mu kitundu kirala ekya ggwanga n'avaayo ajja alabe kiki ekiruma omuntu we. Agenda okujja nga mwannyina embeera si nnungi ate nga talina bujjanjabi butuufu, ng'omukyala ali ku bibye. Ali ne bannyina omukyala nga gwe yawasa ng'ali ne bannyina baamugobako dda emikwano ne bamuleka ku kitanda mu ddwaliro ne beegendera ku byabwe. Baayitangayo lwe babeera basobodde. Kati mwannyina w'omusajja ng'ajja ng'atuula ng'agamba nti nno kajjanjabe munne. Omukazi olwakiwulira ng'amugamba nedda tojja kumujjanjaba. Vaawo mu ddwaliro kubanga nze nkolerawo emirimu gyange, nze mujjanjaba. Omusajja alekawo famire ye n'agenda awasa mukazi we ne bafuuka omuntu omu. Ne mwannyina n'amugamba nti osaaga. Ono ye mwana mmange ne kitange gwe nsigazzaawo, siyinza kukukkiriza kugamba nti ogenda kubeera naye ng'omulagajjirira bw'otyo. Awo nno ebintu bwe byaviirayo ne bitandika okumanyibwa mu bantu. Amawulire gabikubye. Mbagambye nti oli muyimbi mugagga mumanyifu omusajja. Abantu babiyingiddemu nga bawagira omukyala ono omufumbo omuyimbi. Kubanga ye yalina ssente ez'omuyimbi ezo kwegamba ate ono bwe yagaggawala. Kati oba ne mwannyina yamuwa sikimanyi ekyo, saakimanya bulungi. Naye ye mwannyina yali eri mu kitundu ekirala ky'eggwanga ng'ali ku bibi okutwalira awamu. Naye kati ono omukyala anyirira, ayina amamotoka wa bbeeyi, biki byonna, ayita ne bannyina basiba mu ddoyiro, bonna basibaganya emifumbi, bali ku mulembe. Ate oli mwannyina w'omusajja bambi ye nga wa bulijjo nnyo. Kati wakati mu bantu okumuŋoola n'okumwogerera ebigambo yalemerako n'atula najjanjaba omwana wa nnyina ne kitaawe abaali baava edda mu bulamu nga basigala bwababiri bati. Ng'abeera bamanyi nnyo okuzaala obwana obubiri n'ewaffe ebibadde bituuseeyo naye oluusi biwola ennaku. Kati Mukama yabasaasira, omusajja n'adda engulu, sawa yakusasula bills za ddwaliro ng'ekitta vunno mulimu kyonna. Ng'omusajja agamba omukazi gwe yawasa, ssente ziruwa? Ng'omukazi amugamba nti ssente tewali, zonna ozimalidde mu ddwaliro oziridde. Bannamawulire nabo bazze, embuuzi etuuse mu bantu. Bonna bawagira mukazi. Ng'omukazi agamba mu mizindalo gy'amawulire, omusajja buli lunaku abadde ng'ayagala kulya byennyanja ate eby'ebbeeyi, ate nga n'eri emabega eri abadde anywanga wayini era ng'anywanga wa bbeeyi, ng'ayambala engoye za bbeeyi. Kati ng'ekyo mu bukye ekyamalawo mu bbanga lye baali bamaze mu bufumbo ndoozi emyaka nga $3 million 10. Kati mu kiseera ekyo engeri gye baazigira nange gye baazogerako wayiseewo akabanga. Kati n'emyezi 2 gye yali amaze nga mulwadde. Abawagira amazima n'obwenkanya twalaba ennaku. Naye buli bwe twabeeranga nga tukyogerako ne bannaffe nga lwa bannaye temulaba. Kubanga bwe walabanga omusajja yali omugagga, kati nga bw'omugattako obulwadde n'omugattako n'okuba nti ensi yonna eringa emwabulidde, bonna bamuteekako emisango, nedda abayimbi batambula, emisango no gye bamuteekako balyoke bamupime ku minzaani n'omukazi bagende mukazi mutuufu. Ebintu bye baga nti abayimbi bakola bino, abayimbi bakola biri. Naye bw'omutunulira ng'ennaku yenna emutunulako nga yenna emwambadde. Kati bwe baalinga ne mwannyina abantu ne bavuma. Mukazi gwe funa obufumbo bubwo ova ku bba wa munno. Kaakati bannamawulire lumu bagenda ew'omusajja bamubuuza kyaliko kubanga olwo ogundi emboozi etunda. Yabagamba nataddeyo empapula z'okwawukana. Ate nsaba ne DNA kw'oyo omwana omukyala gw'ayina. Olwo mukazi we bamuwa ne pulogulamu ku TV. Ayamba abakazi abajogebwa. Ne bakuba amasimu, kale nange era yankola kino, kale nange era yankola kiri.
Kwegamba bwewuunya engeri y'abantu gye bayinza okuyingira mu kintu ng'ekyo ne bakwata oludda kyali kyewuunyisa. Okwo nno kwe yavumiranga omusajja n'amumaliriza ku pulogulaamu eyo eya TV nga bwe yamusanga nga yagwa dda, ssente bwe yali yazikwanamu abakazi. Omusajja gwe yasanga nga yeezimbira erinnya nga mumanyifu era nga muganza eri abantu kubanga yali muyiiya mulungi ng'ennyimba abantu bazaagala. Nga wayise ebbanga omusajja oyo ng'ali mu nnaku ye, banne bajja ne bamugamba nti jangu tugendeko omugundi mu kinyumu. Kati nga bagenda ng'afuna ekifo kwe yali atudde ne banne bali awo banyumya ne mwannyina waali. Kati ne wabaawo omuwala omu n'amusemberera n'amugamba nti ku gundi ku mmeeza eri waliwo omukyala ayagala okwogera naawe. Kati omukyala eyaliwo awo yali muyimbi nga naye yakayingira naye ng'era naye abantu bamwagala. Tebyalwa nga batandika kubeera nga batambula bonna, olwo emboozi abantu ekyuka. Olwo ne batandika okuwagira omusajja. Era ebivvulu bye bakola baafumbirigwana n'oyo omuwala ate nga muwala muto okusinga oli ate ng'anyirira. Kati bano nga batandika okuyimbira wamu kubanga n'omuwala naye yali muyimbi. Ebivvulu bye baakola nga bikwatayo nnyo, obugagga nga buddawo mu bbanga lya mwaka nga gumu. Kubanga baatambulanga ne bagendanga ne mu mawanga amalala. Mwaka nga gumu kale guyinza okuba nga gwayita nawo. Kati oli omukazi gwe kutandika okugamba nti omusajja tafana ku mwana we, ne pulogulaamu ya TV baagimuggyako. Ne bannamawulire nga tebakyamweyunira nnyo kati nga beeyuna eno eri omusajja ono awasizza ono omuyimbi omupya nga bayimba. Kati oli omukazi ye yava akwata bu audio n'abuteeka ku ki? N'abuteeka ku TV ng'akubidde omusajja essimu ng'omusajja amugamba nti ng'ataddeko omwana. Ng'omwana amuyita taata, omusajja n'amugamba nti gamba maama wo mubuuze ebyetaagisa bikufunire olyoke onkubira essimu. Naye olw'ensi yonna neewaana omusajja ne mugamba nti nedda asazeewo bulungi, lwaki omukazi takola omwana DNA biki. Kati omukazi n'atandika okussaako ku gundi ng'omwana akaaba nga wekyaliwo amukwatirwa ekisa ku by'omwana. Nedda toyalya ssente y'omusajja biki kati nga bali bawagira oli kubanga yalina oli omukyala ate nga ali omukyala omuwala oli omuto. Yali mumanyifu yakafuluma abantu bamwagala ava mu famire engumu. Olwo ne batandika okuwagira omusajja. Naye kwegamba wadde nga baaliga bamuwagira n'ono omukyala we gwe yali afunye oluvannyuma bazadde n'omwana. Naye ate nze ku bwange ne bannange tekyatuwa nnyo ssanyu kubanga omuntu okuwagira ekituufu kirungi bw'akikola okuva mu kutegeera kwe. Ate si lwa kukikola lwani awangula okuva ku ani aleekaana ennyo anaalina ebyuma naye lwa kumanya mazima na bwenkanya omuntu n'okwata ekintu n'ogamba nedda kino kye kituufu okusinga okuyiika obuyiisi ng'osikibwa abantu kubanga waliwo abantu abataddemu amaloboozi amangi oba bampaana akwatibwa oluusi babeera waliwo n'abagula emboozi egende gye baagaledde. Kati waliwo emirundi emirala gye nalaba abantu nga bajjukira era okumanya amazima nga gamaze okwerwanirira gokka. Naye kwegamba n'enkisanga emirundi egiwera si mingi nnyo naye waliwo emirundi egiwera nogandi lwaki bawagidde kino, lwaki abantu bateeka ku kino ng'ate ebintu ebyo oluusi biba biri mu bantu ng'abantu bonna babiwulira kweganga byogerebwako abantu bangi. Naye nze kye ŋŋamba Abaganda ne banne mukozesa okufumiitiriza kwammwe ky'otayagala kikukolebwe tokkiriza kulaba nga mu nsi yo oba mu nnyumba yo oba ku kyalo kyo nga kikolebwa omuntu omulala n'otunula butunuzi oba n'otandika okuwagira olw'okubanga olina okubaako ky'owagira oba n'owagira olw'okubanga gw'olina ekintu kye wayitamu kubanga abakazi abamu bw'abeera nga yabeera n'omusajja n'amuyisa bubi kati ng'atandika okugenda nga wala n'abasajja bonna ne batamanyi. Naye kati gwe omusajja bw'aba yakuyisa bubi n'ozaala omwana omulenzi gw'oyagala omwana w'omulenzi alala bajje bamuyise bubi olw'okubanga nabo abasajja baabayisa bubi. Omukadde anzaala omukyala yagambanga timutambulire kumpi n'amazima nammwe bwe muli geetaaga okubajjulira gabeere nga tegabali wala.
ekyo nange ekyo kye mbagamba nti tutambulire kumpi n'amazima bwe tugeetaaga naffe otujulira nga tegali wala olyoko gakoole nga tokyalaba na gye gadda. Naye omusajja n'ajja kati ŋŋamba ono simanyi ye Mayiga banne bamusonseka mu bwakabaka bwaffe Abaganda. Omusajja omugwira n'abba ssente n'akozesa erinnya lya Kabaka asiimye n'abanga Kabaka abusiimye ng'akikozesa mu bukyamu eryo jjogo kubanga erinnya lya Kabaka linnya lyaffe ffenna Abaganda. Kabaka ly'eddoboozi lyaffe n'alikozesa nga eddoboozi lya Buganda nga bw'akola ebikolobero nga bw'abba abantu bw'aseegukira mu nnyumba y'obwakatikkiro. Bwe baali bamuleeta abo Bakatende ne Bakagere n'abalala bagamba mbu kale abeerewoko emyaka 4 simanya biki. Oyo yali 2013. Mu 2016 nga n'emyaka teginnaggwako Kabaka n'amugamba awummule. N'agenda alopewa Museveni ne Salim Sale ne basaba mbu simanyi kale tulindeko amaleko ekisanja. Omanyi omwoyo omubi guzannya na budde. Ebiseera byonna kasitolaba ng'omuntu azannya n'obudde. Era bye walabanga ebyo tujja kuteesa tukyateesa tujja kuteesa tukyateesa okutuusa abantu bwe basituka ne bagamba ndi abange ekyo kiggwe kati oba okuteesa kugaanyi kiggwe. Ne balyoka no Mayiga bw'ajja ne baleeta eyo gundi eyo ekyo simanyi ekyo enzikiriza ze baakola ezaabwe bonna baaludda lumu. Byebimu byebyani byebyono omusajja Apolo Kaggwa bwe yali akolagana n'abazungu byebimu. Museveni ye Mayiga ekyo kintu kye kimu baakwata ekintu bwe bakoze entegeeragana ne Buganda ne bagamba nti gye tukoze nayo nga Buganda tekiriimu. Be bakola ebintu byabwe ne babiteekako be babikolerako be babifunamu byonna byabwe mwoyo mubi nakwekubira na bubbi na kulimbalimba. Kaakati ne bagamba nti kale Mayiga awummula agende mbw'ate okulonda kumala okuggwa mbw'ate omwaka kumala okuggwako. Baalaba agaaniddeko ku ky'okumugoba nga Kabaka agaaniddeko kye baakola kwe kumuwa obutwa. Olwo nga Mayiga asiiba atwala abaana ba Ssaabasajja abavubuka buli gy'agenda ng'alina ekintu ky'atega alinda bateeke mu bintu eby'ensobi. Abantu abamu baakyogera ne bagamba naye ng'ayitiriza kiki buli wagenda abaana bano atambula nabo so alina kyanoonya okubateeka mu bintu byabwe. Kaakati takomyawo ayingidde mu maka ga Ssaabasajja yeeyagaliza omuntu we. Ez'amasiro aziridde beezimbidde amayumba. Eza certificate baziridde. Ez'oluwalo baziridde. Amakula ga Kabaka tagalabako wadde. Kabaka bw'awa omuntu ekintu okumusima omulimu guno oba guli nga bakisimbira ekkuuli. Bagobye Baganda be mu lulyo bakola buli kika kya kivve kyonna bakimaliriza. Olaba baatuuka n'okugoba abagundi abalangira n'abambejja abamaze abaseeredde ne babagobamu gundi mu lubiri ne basiba n'ebisigalira byabwe mu makomera. Kati tugenda okutuuka effujjo ne lifuuka effujjo genda okutuukawo Kabaka okukoseka nga babba buli kyonna ettaka ly'ebiggwa n'ery'obutaka bagaddewo ebibiina byonna Buganda kwetambulira bagaddewo emikolo emikulu egy'okusinkana abantu ab'okumawanga. Gundi ono ani tabamiruka w'Abaganda yaleetanga bagenda okuva ebweru byonna byabigaddewo e Mayiga. Kabaka nataasituka amugamba nti genda nga bali bagamba kati ntalina gy'alaga. Kati ye Kabaka amuviira dde ebbali. Bamwogerako nti afunye obuzibu tategeera. Naye bannanga Abaganda bwe mubanga mwe mwongera okukolagana n'omusajja Mayiga olw'ensonga yonna mukola kyaki? Munyambe mutunnyonnyole naffe abali eno abatategeera mubeeko kye mwogera temukola bukozi. Mutubuulire si kibi okutambulira wamu mutubuulire mukola kyaki? Omuntu alagidde ddala obulabe n'obubi ku Kabaka waffe. Abantu abamu ku mmwe mukkiririza mu Yesu era mugendanga ne mulyanga Easter nti Abayudaaya bakola bubi Kabaka waabwe Katonda gwe yabawa. Naye mmwe mukola biki abaffe? Kuva kasooka ng'Abayeru bajja
kavanga abeeru balinnya wano ebigere ne muba ng'Abaganda nga bajjajjammwe bwe baaziryamu abazirya nakati bwe muzirya munaatuukawo enkwe kubanga ezo zibeera nkwe omuntu bw'obanga nawe amazima wennyini ogalaba ng'ogala lwaki togawagira buli kye bakola Kabaka babeera bakikoze buli omu ku ffe babeera bajooga ffe kubanga bajooga ggwanga lyaffe era bo bennyini nga bali eyo bokka na bokka beewaana Mayiga bamuwulidde emirundi n'emirundi ng'ali eyo aseka ngaga nze nfuga nze mbategeerera bonna mbeesobolera abantu bajjanga ne babinyumya ne babeewogera bwe batenda Abaganda obusiru n'obujega bagana bokola kino tebalina kye bajja kukola bwe twakola kino baakola kino kino tebalina kye bajja kukola baga temulina kye musobola kukola mbu mwagala nnyo amasanyu n'essente mbw ate mutya nnyo mmwe kye muva musituka ne mugenda ku mupiira mbu simanyi biki mbu lunaku lwa bulungi bwansi ku mikono Mayiga gy'ategeka nga Ssaabasajja mufaaki kubanga buli lwe baba bayita ku mikolo ng'egyo egya Mayiga ne mugigendako bwaba babeera bakyagigendako mujja kujjukira ffe abamu twakimanyi okuva ku ntandiko ne tumulaba ng'embeera zaabwe ne banne nga si ntuufu kati buli lwajja Ssaabasajja Kabaka bw'ajja okwogera kwe ayogera ku biki bye tukoze ngeri ki gye tutambuddemu n'ayogera ku bizibu ebiba biriwo ebitambula mulabe enjawulo eriwo kubanga ku mulundi guno ku lunaku lwa bulungi bwansi abantu bajjeeyo kyabadde kikulu nnyo abantu bangi bajjeeyo emiramu emikadde egya Kabaka gye baataddeko obwedda gye batambuza ate bannange mwenammwe mbayozaayozaamu ak'ensusso baage nti oba taliwo ku luno katujjeeyo bye yayogera luli tugaaye ku ebyo kubanga bano bwe batuula awo era buli gye bagenda kubanga emmwanyi terimba kubanga baakola dde amakampuni ag'okubba emmwanyi ezo bazibagule ku siringi emu bo bagende bazitunde nga bwe baagala baalabye ng'akatale baakafunye gye bagenda ozitwala kwegamba okubayisiza ddala ng'abaddu kubanga tewali lukuŋŋaana mwe batagambira abantu ni mukole federo yaki eneebawo emmere mukole kino mwagala kyaki kinaabayamba mukole ebyo baabiwandiika dda n'abasoma high school mumanyi obutabo bwa animal farm waka gwe mukole tewali kutunuulira ku byetaago by'abantu tewali kulaba kintu kyonna kinaabayamba okujjako okuyimirira mu bukanzukanzu ne beewetaaweta ng'ong'ong'ong'ong'o mukole simanya kubanga muli baddu bwe babalaba songa oluggi luggule naye temulabayo wadde ku lw'abaana bammwe be mwetenda okwagala ffe nga tukula ng'osobola okusobya omukulu naye ayinza okuyita n'akugamba kyonna naye n'amala kugamba nti kale nva mu maaso nga tukimanyi nti awo obeera olina okukola obwangu nga n'abaliwo bennyini bakuyambako ne bakugamba genda vaawaawo ne abazadde Abaganda abasinga nze be nnamanya naye ne kubanga ate twatambulangako ne tugendako mu beŋŋanda nga kasitagaani nva mu maaso era nawe n'olabirawo nti Mayiga ne banne basajja bagwira ate ababye ennyo ab'omwoyo omubi ekisukkuluma ffenna omuntu amanya ng'obudde bukyali ndowooza tekikwetagisa kkula nnyo omuntu okutegeera nti waliwo embeera z'oyinza okutuukamu n'obeera ng'otunuulira kwegala embeera enzibu n'otunuulira ebintu by'osobola okukola nga weebiri noga nsobola okukola kino nsobola okukola kino nsobola okukola kiri naye n'olondawo ekyo ekisinga mu kiseera ekyo buli muntu ayinza okukirowoozaako engeri gy'ayinza okukirowoozaako naye oli bw'aba yeefumitiriza ne yeeteeka ne mu ngatto z'omuntu omulala ne ku lw'obulungi obusingiridde ng'asobola okulaba nga ekintu asobola okukitegeera amangu naye nga Abaganda tulina okukijjukira nti ffe tulwanirira ensi yaffe ffe nkuyege
bwe bamenya ffe tuddaabiriza, ffe tuzimba, ffe tulongoosa, era ffe tulwanira ensi yaffe, ffe tugitaasa. Ekyo buli omu abeere ng'akijjukira, tuleke kyerabira. Kubanga bwe tuteetaasa tewali agenda kututaasa. Ne Katonda yennyini tuteekwa okumulaga nti tulina okwagala okukuuma kye tulina wadde nga yakituwa. Weerowoozeko kubanga ekifo Katonda mwali naffe mwe yatuteekanga ne tubeera ng'abazadde, ng'abakulembeze ab'ekika kyonna nti nno omwana bwe mulaba nga yeewaanako naawe akuzzaamu amaanyi. N'olwekyo ndowooza tewali yeerabidde, ebbanga libadde ttono nnyo. Kabaka watugambidde nti temubongoota, tuleme kubongoota. Nze mbeera nsaba buli omu kino akyepimeko. Bwe kibeera tekikutuukangako, kyepimeeko nti nga bw'obeera ggwe omuntu n'akukola ebyo byonna n'omugamba genda nviira, n'agaanirawo emyaka n'emyaka, n'agaanirawo nga bw'ayongera okukolerako ebikolobero, n'omuviira n'odda ebbali n'akulumbayo. Abantu bonna abategeevu bw'afuna obutategeeragana ne banne oba ne munne obw'amaanyi, oba bw'akoowa omuntu ng'amuviira, oba nga mugandi waaye twawukane, genda ku byo naye ngende ku byange, buli omu nadda gye yava. Naye omuntu n'omuganda nviira n'agaana, kubanga yali mu kikyo, yali ewuwo, yali mu bintu, n'omuganda nviira n'agaana, n'omuviira n'agoberera. Ng'eno bw'akugoba ne munne ne banne batudde bakoze akakoosi, bakugoba ne mu nnyumba yo, ne bagamba nti ono tajja kuvaawo gw'oba ovaawo. N'omugamba nti nviira, gundi nviira, nva mu maaso nviira, nvaako, n'agaana. Abaganda, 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 mbayise emirundi emeka simanyi nange. Kati twamulabye ng'akuba eŋŋoma ye ekyaggwe. Eyo eŋŋoma okuggyako obulogo yabadde akuba yaki ya mukolo ki? Agikubya na miggo. Lwaki teyakutte otudde wansi n'asitama n'asika ekkanzu n'akuba eya nankasa? Yadde ayagala nnyo okuba. Agikuba na miggo. Yabadde ayita ki? Ne bwe yandibadde nga Katikkiro atali mugobe, nga mu butuufu Katikkiro akkirizibwa okubeera nti Katikkiro, era nga yayita mu mitendera emituufu, si bino byokuyita mu bumuli na buddirisa ng'aliko abamusindikira bannamawanga banne, nga teyawamba buwambi na kuyita mu bituli nga mmese nga bali ne banne. Eŋŋoma mu Buganda azikuba zimukolere ki? Wano gye yagenda ewa Kyabazinga, mbadde mpitawo ne ndaba emataala. Abantu abo baatama abantu. Bano bwe mbadde mpitawo ne ndaba ettaala. Kaakati ekyo ne Kyabazinga okukikkiriza, naye yeesalako. Simanyi. Ayinza n'okuba nga bamugamba nti olina omumukyaza, toyagala nti ebyuma bye byogera. Kubanga Kabaka bw'abeerayo amutumye okugenda ewa Kyabazinga, tegibeera mikolo minene gya kuzimba biyitirira na kutegeera nti nno tulina okukuba ebifaananyi kubanga yazze na kukuŋŋaanya abantu na biki ebyo bamuzinire bamukolere biki. Nedda bwe baba bamutumye abeerako ensonga emututte. Kabaka tagenda kugamba muntu nigenda ewa gundi olye emmere. Okitegedde nti nkutumye ewa gundi obeere eyo otuule mu bidaala, ebeerako ensonga nti genda oyogere ne gundi ku nsonga bweti ne boogera ensonga ebatutte era nadda ewaabwe. Si kuddeeyo kubeera ng'ate gwe bakyazizza ennyo biki ebyo mbu yakyaddeko ewa gundi abo bannengedde ettaala. Ate Kabaka bw'abeera si yamutumye n'agenda n'asaba bamuteeke mu bugenyi obutongole mbu bamuwe n'emikolo, eryo libeera jjoogo. Kwegamba omusajja Omunyarwanda ono agenda ayisa mu buli ggwanga olugaayo, n'abasoga yabayisizza mu olugaayo ate nga tatandise kaakati. Okitegeera.
abagwira batuyingira mu nsi yaffe kati bali ku kabaka waffe batawaanya bawalana bamwogerako ebigambo ebyebbogo bapangisa abantu baabwe ne bajja bamuvuma bamubbako buli kyonna bavuma batyoboola mwe muli mu mazina mwanjula muwasa mujajamya buli kimu mukyakala munyumirwa bino bibuluku caccanca muli omwoyo gwa Buganda ogutafa gubaboola ekyo kitegeeza mwe mwennyini mwegaanya omukwano ogugatta Obuganda okwegaana omukwano kitegeeza mwegaanya omutonzi wammwe jjukira Katonda ne Buganda omwoyo gumu n'emmeeme emu baagala omukwano ogwo gwe mwoyo gwa Buganda ogutafa ekyokukola si kizibu muboolwe Mayiga ne banne muboole ekipooli kya Uganda n'abantu baakyo abaatusooka ekyo kye baakola baababoola bwe baawuliranga nti Obote agenda kujja mu kibuga nga bonna bakyamuka bwe baawuliranga nti Amiini ali wali nga bonna baddukawo mwekyo mubeera mwerwanako mmwe mwennyini nga mwetaasa mmwe abaana n'abazzukulu bammwe temuwagira bintu bitabawagira mulwane n'ababalwanirira mubeera mwetaasa mmwe mwennyini n'abaana n'abazzukulu bammwe nga mutaasa n'ebifo abakadde babamu ku mmwe bwe bagalamidde mutaasa obusika bwammwe kubanga muligamba mutya Mukama ti ensi Abanyarwanda baagitwala Abaganda ayi Mukama Katonda kuuma Ssaabasajja waffe amiina.